Abatuuze abasoba mu bina nga bali ku ttaka era nga baagobwa mu Nsowe Forest Reserve e Maddu Mugomba bongedde okufuna ekikangabwa abamu ku bo bwe bakubiddwa emiggo emizibu era nga kati banyiga biwundu. Okusinga abalumiziddwa mwe muli ssentebe wa NRM John Tumusingu era ng'ono tumusanze ku kyalo ka Lusiima mu disitulikiti eno ey'Egomba ng'alulojjangeri gye yakubibwa era nga kati mu kiseera kino n'okugulu kwamenyeka. N'abalala ne tudduka mba ntuuka awo kyesaamanya oba nkuba ki ndagenda okula nga ndi wansi ngenda okwagala okusituka ng'okugulu kwabanduse nga kwamenyera kwakutukira wano we mulaba wano Egomba ne likutuka nga sikyasobola ne ndaajanira wansi. Wuliriza gavumenti gye tulimu okumanya tuli bubi. Abasirikale abasooka okuntuukako baali babiri mbajjukira balina mu byambalo bya EPDF n'endaaja ne gamba naye mu nnyambe Egomba lyange limenyese likutuse kugulu kukutuse mu nnyambe tewali yasobola kunyamba. Naye ababiri abo olwo no bagoba abantu kumpi mayiro namba nga balinga abagoba nti oli abali balina emundu babagoba misimbe tyagasi yalyoka awo wonna wensi yonna wendi paka eriyo nanga tyagasi abamu bali eno abala bagoba abantu naye ng'omuntu gwogoba talina yadde akasaale talina yadde kiki muntu wa bulijjo abamu bakazi abalala baana naye nga webuzi olwaki omufiirako ayina ki. Tumusiime atubuulidde nti mu kiseera kino takyasobola na kutambula yadde okwetuusaako ekyokulya nga n'abantu mu maka ge bali mu kubonaabona. Saamanya ekigendererwa kyabwe naye olwedde baakirina. Omu bw'abanga baali batambula nga bampitako omu n'akyuka bino bye mbabuulira ndi musajja mukulu nga mundaba n'antunuza mbw'ati emundu naye jjukira yali ne munne kata bw'agintunuza mbw'ati n'akyuka tunuulire munne agenda okukyuka nga alaba munne akomawo kubanga ye yali amanyi ndowooza nti akkiridde agoba bali n'alaba ng'akomawo ne yeebuzaabuza naye n'akola ki ne mmanya nti ekyamazima nabadde wakufa naye ng'ekinzisa ki muri sitori yonna gye mbawadde okubonaabona okwatibwe ku nzisa okuwagira nayamu kyekinzisa ekyo ne kiggwa kakati abalala baali wano bali ne bakomawo ne bajja ne bakomawo eno waliwo abaali wano ndowooza baabagamba ne bamanya nti kyamaani w'enaali ali wali wansi waalaajanira yamenyesa okugulu kati baga nti batuga ekyamaani w'enaali ali wali tugende tumumalirize. Entabwe yonna yava ku ttaka eryogerwako nga lino lisangibwa ku byalo ka Lusiima LC1 kyali amawolulu LC1 kyagambe LC1 n'ebirala era nga kuno abatuuze babadde babeera ebbanga lyonna. Lino Egomba lyakutuka nagenda ne bantwala mu ddwaliro Mubende ne basanga lyakutuka gwe gona okutuka n'eddamu ne lyatika tovula nga balisiba kino kisementi kati n'akagumba kano era gwe bokutta osobola okulaba kano akatini nako kaabejjuka ne kasigala mu gune kaabejjuka ne kava ku gune kagira era kwe kunsiba kati ndi wano nga bwondaba ndi mu kubonaabona. Bagezezzaako okwekubira enduulu eri omukulembeze w'eggwanga ssaako n'abo bekikwatako naye tebayambiddwa. Waffe tukusaba IGP yajja wano yajja ne minisita naye bwe twamubuulira ensonga zaffe yagezaako naye ayina gwe bayita Franka Mwesigwa yakulira operation police oyo ye ayina sente tutumanyi oba ajja Kongo. Banyeta Nkirsoni ndiyo mutuze wa Hisho ayabara w'ekitinza president agatezi takayitkonga kandi babure mirembe polisi n'entera hamwe za Rwanda zibere polisi atente zanyu za sibitanyoira wanyoimba komere omuhanda gwazo yazima amaizi na hati iryaho ndiyaho ndi mukubona bona shoboyirwe kinyine cyo gukora nibemereraho batutyorra bakugira ngo hari mutera karuru nenti ikatera mbene katwishe tubatere mu manyungu ente titera karuru kandi itwente ni ikatera turyakatera mpaka itwe turyakatera ntwija kakwereza turyakwa karuru mpaka norija itwe ntutera karuru kai tukatera nenti itera owente 30 atera bururu 30 ni nkigamba nobwo banye nente 10 ni ikatera enti itera karuru butosha ekyo kikabaho ente ni itera karuru ekikumanyisa kunko banye nenti igana nobo bantu igana. Ono si ye yekka ayita mu mbeera eno ey'obulumi bwe waliwo n'abalala era betusanze mu kampu nga baakubiddwa emiggo mizibu nnyo era nga n'abamu baawonedde batono okufa. Saba President Museveni w'eggwanga omusaba security nga tali amagye aga poliisi omusaba amagye agakuuma eddembe UPDF etuyambe etugyeko olutalo luno kubanga tuli mu mbeera mbi tugenda kufa.
byange byebyo asimwe noretse rabo bona bagizira ngo ubu bari kutera wena niba muhoni twari 10 buri muntu ubashikaho wena ubu bari kutera niba muhoni twari 10 bone cyo muri koreberana batwita bati hatembaje basiteri zihendekire tinkire nagemera polisi bamusasira emitwalo 10 akuba abantu natumaliriza abamwe babatema reportinga twali njawulo mpeze kiriko n'okutta abantu twali kirala sibo buli polisi egenda mu operation okutukuba bayisasira emitwalo 10. Bano basabye omukulembeze w'eggwanga ayingire mu nsonga zino. Balumiriza nti baagala baddizibwe ettaka lyabwe nga balowooza nti abamu ku banene mu gavumenti balitwala. Kyokka waliwo abatuuze abagambibwa nti batiisibwatiisibwa oluvannyuma lw'okugenda ewa pulezidenti era nga bano basaba omukulembeze w'eggwanga addemu alowooze ku nsonga ez'okubazaayo. Ati twenda aba baserikale abaliyo bariyo bari kwita abantu bashemere kubiha momu abo kuba nibita abantu tubakuma ibintu by'abantu bina abakongo abatini ranga muntu bariyo musaidi area ni tubariyo umuyito kuyamba nkantakazaga mu cyome byarahanga akareta akohereza abasirikare nyekiro bankwata bansibye mu cyome mu kigezi banyahamu bantwara kanoni nkariga mu nyekiro naburo koza nawe narga banyohereza nata unahika byarahanga iziba ryanje yari igata nakibuka na musasizi bayigara amazi baganje kubaheza kugayigara byarahanga ije yankwata bantwara nyekiro na kinyete bagenda kutwashikira batkozeza batugambira ngo tugende tukora ubuhandike turijemo. Kyokka omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno ey'Egomba Ronald Katende atutegeezezza nti ebyo byonna ebigenda mu maaso nga bba abakulira ebyokwerinda bazze babiwulira. N'ategeeza nti abamu abagambibwa okuba nti baafuna ettaka mu lukujjukujju si kituufu, wabula ekitongole kya National Forest Authority ekivunaanyizibwa ku bibira kyavaayo ne kiranga mu mawulire gye buvuddeko. Nga bwe kugambye nti advert yayikoola bannayuganda bonna yayita abantu b'Egomba bokka ekyo kinotingi ekyo nakyo kibatawaanya yayita bannayuganda bonna abalina obusobozi obusimba emiti oba ebibira ne baapulayinga legitimately and legally ne baweebwa ebifo byabwe ne batandika okukola ebintu bye bakola ki bye basaba okukola oba minisita oba presidenti oba permanent secretary oba mulamuzi basaba amanya ngawulira kakati yabaagala ofisi ya DC bajjeko ebifo ebibira bye basimba kubanga mulimu abakulu ebyo byonna bigenda kukolebwako abakulu abatuli waggulu abagenda okukozesa amateeka ekyo saagala bigenda. Ono agamba nti abantu balina okusigala nga bakkakkamu okusobola okutuuka ku ebyo ebigendererwa byabwe. Omuntu yenna amanyi nti poliisi yamukubye nfuna bulungi njagala nkubira essimu njogere naye kuba sijja bagamba kwepakira tebalina ssente ankubira essimu saagala abantu waliwo bajenti baabwe abo abanyiiza akukubira essimu naddamu RDC kati okola kyeyo abo ba third party sibeetaaga kubanga balina ebyabo bye beenoonyeza kubanga mu investigation zaffe mulimu n'abajje ku bantu abo ensimbi mubagenda bayambako okubaddiza ki ebibanja byabo abo temukyagala kwogera nabo individual omuntu akoseddwa yabayogera nange mubulire ekyokukola bwebeerayo omuntu yenna eyayisiddwa obubi poliisi nenda ntwanayikana address onfuna bulungi Sseruganda era nja kuwalizibwa nga okulonda kuwedde nja kuvuga emmotoka ne DPC nzije bwe bali omuntu abapoliisi maparedinga awo bandage tuwa poliisi we yatukubye kubanga abantu bafaawo emirundi mingi batuwayiriza kumayinga nange bampawayiriza nti nange bampayo ettaka omuntu yali yakaja ati naye RDC alina nawe juzi komanda w'essifusi bwe yanze omukyalo omuyagire n'agamba RDC naawe oli mu lukwe olukwe lwaki